Ansubire nti muli bulungi nnyo yeneyo gye muwangalira mukadde kano kennyini mbeera nga ntuuse era ng'omuweereza wo simulala ye FFJ wano Crane Media tubeere nga tetukutwalira ddaladala mu maaso mwebale kubanga ate mugyekumiddeko. Olunaku olwaleero ntuuse n'abayimbi bangi era nga nkuleetedde abayimbi abazze bakola stunts ez'enjawulo oluusi abamu ne zibakwatirayo kkoote abamu n'okuba nga ate zibeefuulira era nga mwabo mwe muli mwana muwala amanyiddwa nga Grace Nakimera ono nno stunt yagikola ate era bw'etyo n'emwefuulira oluvannyuma lw'okulemererwa okusasula era nga bino twongedde okuba nga tubite gira oluvannyuma lw'omuvubuka oyo gwe yakozesa mu stunt ye gye yali acreatinze ye mwennyini bw'atyo okuvaayo n'agamba nti yalemererwa okumusasula ate ngaayonoona obulamu bwe. Kinajjukira bulungi nti mwana muwala ono yavaayoko emabegako mu myaka emikadde ne batugamba nti bamuyiridde asidi era bwetyo ne tuludde ennaku nnyingi nnyonyonyo n'okunyulwa ne tutandika okubanga ate tumusaasira mu ngeri emu oba endala. Wabula ate bino bizuuse nti eno yali stunt oluvannyuma lw'okubanga yali ayagala okubanga ategeka concert ye naye ng'alaba kibulamu okubanga kinnyikizibwa bw'atyo n'asalawo agambe nti bamuyiridde asidi such that afuna okusasirwa eri abantu oba okuva mu bantu. Kati nno ye gwe yabipanga naye oba omuvubuka gwe yabikola naye oluvannyuma lw'okulemererwa okumusasula bw'ati avuddeyo n'ategeeza nti eyo yali stunt naye nga akyabanja ne gye buli eno naye ng'ate emyaka jaddako naye jjukira ebbanja lyo terivunda. Bantu bangi abazze bakozesa embeera ne ya stunt era nga stunt y'embeera ey'okuvaayo gwe ne weefuula oba ne weetekako ki story ekitali kituufu okugezaako okubanga ate Oscar attention mu bantu. Wabula ate ono mwana muwala si ye yekka abadde mu mbeera eno abaddemu n'abayimbi bangi nyonyonyo tunajukira ne mwana muwala struck okutegeka embaga ye ne mwana mlenzi Sizaman wali mu kisawe enambole bagamba nti eyo yali stunt naye ateteka akwatayo oluvannyuma lw'okuba nti yasaba entrance okuyingira mutwalo mutwalo agenda ku mbaga ye olina kubanga ate osasula mutwalo era nga byamufa togene gye buli eno stunt yamulya. Mwana mlenzi amanyiddwa nga Abdumlas naye ayogerwako mu nsonga y'emu eno bweti nti naye yajja ategeka stunts ez'enjawulo naye ate ne bibanga tebimukwatirayo abantu ne babanga bakowa. Abayimbi bangi bazze bakozesa enkola eno oluvannyuma lw'okulaba nga asidi setali ku scene bw'atyo n'abako kya creatingayoko ekinaamuzza mu bantu babenga ate bamwogerako. Tunajjukira mwana mlenzi amanyiddwa nga Chris Evans Kawese ono yavaayo bw'atyo n'ategeeza eggwanga nti baamukubye ennyondo mukaaga mulambirira mu mutwe naye ng'ate nga bw'omanyi ennyondo bakube ennyondo bbiri n'ozikira ye baamukuba mukaaga ne gye buli eno akyassa era nga akyayogera ddala. Wabula ate bo abakugu ba stunt bagamba nti eyo yali stunt osanga oba oliawo yali ayina kyayisaawo. Nkugambye nti abayimbi abasinga bakozesa embeera eno eya stunt okubanga ate bajja mu public okubanga basikinga attention y'abantu mu ngeri emu oba endala era ng'omwami ono yennyininnyini ku nsonga ya mwana muwala amanyiddwa nga Zani Brown kitegerekese bulungi oba kitegereka bulungi nti eyo nayo stunt batulya buli wani naye nga tewali kyamaanyi tamuyinaako crush byonna byonna babeera batusika eriyo oba oliawo baba bayina bye baagala okubanga ate bayisaawo. Omukulu amanyiddwa nga Dr. Jose Camillion n'abangi gwe mumanyi nga Joseph Mayanja ono naye bw'atyo yacreatingako stunt oluvannyuma lw'okuvaayo n'ategeeza eggwanga nga bwasiramuse. Ono no yagenda mu muzikiti era emikolo gyamukolwako bulungi nnyonyonyonyo naye teyawangaalayo era teyaliyo bbanga liwera bw'atyo n'afubutukayo era oluvannyuma lw'okuvaayo baatandika okumubuuza ate obusiraamu nga tabuwanga demo abuvuddemo n'ategeeza eggwanga nti famire ye teyakkaanyiza na kusalawo kwe famire ye teyayagadde ye kubanga ate agenda kubanga asiramuka. Nakugambye nti bakola ekintu ekyo ebiseera ebisinga osobola okusigala ku bulimba obwo paka n'otambulizaako ensonga zo abamu bigwa toge ne biyika era abasinga obungi tukitegeera oluvannyuma lw'okubanga balemereddwa okubanga bakitambuliza ddaladala mu maaso. Omukulu ono yavaayo mu busiraamu era bw'atyo n'agamba nti yo okusiraamuka kwe famire ye teyakusiima so yalina okubanga addayo mu ddiini ye gye yazaalibwamu era awo we byakoma. Nkugambye abayimbi bangi nnyonyonyo baze bacreatinga stunts ez'enjawulo ngenda kubanga nzikutunuzaamuko katonokatono. Omwami ono mwennyini amanyiddwa nga Jovan Luzinda kyenajjukirwa bulungi nti ono recently yali yaakavaayo nga mwana muwala Claire akaaba n'omwana nti yamusulira omwana oluvannyuma lw'okcreatinga kistory awo bwe batyo ne batuleetera awo omwana. Mwana muwala n'akyaziwa ku TV ez'enjawulo nga bamukolako interviews ng'ategeeza nga omwami ono bwe yamusulawo n'omwana. Bangi nno bajjayo enjala ne bategeeza nti omwami ono bamukyaye asula atya mwana muwala ate nga ddala olubuto lwe amwegaana atya. Wabula kigenda okuzuulwa oluvannyuma kyazuulwa nga mwana mulenzi ono yali ateekawo kawaani kubanga ate ayisaawo
ekibiina kibagamba nti kipya yali akitunzeewo oba akitonzeewo nga ayagala kibere nga tekimanyikwa naye nga talina ngeri ki jajjayo kintu ekyo bwe batyo najjira mu stylo eyo eyokubanga creatingawo ekintu ekyo wabula ate oluvannyuma lw'okulemererwa okukwatagana n'abazannyi akazannyako oluvannyuma lw'okulemererwa basasula n'okugattamu poliisi bwatyo yavaayo n'abeera nga babyasanguza. Mwana mlezi justedi tunajukirwa nti ono ye waliwo mukazi omukyale yavaayo bwatyo n'amukabirirako nga amusibako omwana ezo nazo nazo zihali stanti tewali mwana gwe baali bamusibako byaddala ate nga bagamba n'enjawukana ze zino ne mukyala we ezitagwa zibeera stanti olw'ensonga nti buli lwezijjawo buli lwayawukana ne mukyala we oba lwabawo akasasage wakati we ne mukyala we wabaayo oluyimba emabega waalwo oba emabega wa story eyo gyaba azze nayo kakati abantu bano nabo baba nyansimbi oba oliawo tobanenya kubanga gwe muzannyo gwabwe okuyiiya guba mutwe ate nga buli omu alya ku mutwe ge ennaku zino ensi yo we yatuuka bano nno si be bokka n'omwami amanyiddwa nga Matthias Walukagga kinajjukirwa bulungi nti omwami ono naye baamwesibako ko bwe batyo ne batugamba nti yazaala mu mwana muwala n'ebigendera ddala ddala wala wuuyo kooti wuuyo DNA ebintu bingi ebizabibeerawo mu bacelebrities bano naye nga ekiriwo kigambibwa nti zino ezisinga obungi zibeera stanti bennyini be babyecreatingira bagezeeko okuba nga te basika attention y'abantu babeere nga te badda gye bali kubanga basinga obungi baba bavudde ku sini era nga Walukagga ono mwennyini yavaayo recently n'akalabula omwami amanyiddwa nga Vincent Ssegawa. Vincent Ssegawa tulazenti ya sira muka eranga ne wenjogera krane mulimu mutwe bulungi nyo ajiwanda buliro naye ate ye mwana mulenzi amanyiddwa nga Gundi Walukagga yamugamba ebyo biveemu obwo buwani twabuyitaayita mudda va mu kusiru wazensi eranga ono yavaayo nga agamba nti ye takyaddamu kuyimba oluvannyuma lw'okukizuula nti music wa sitaani era ye yasiramu se era ye ddiini ye busiraamu kwegamba ebintu bingi nnyo ebizabibeerawo wabula ye Walukagga yamugambirawo zannyira ku balala batabitegeera naye ffe ababitegeera tukimanyi bulungi nti eyo sitaani oli kabadiko wagwadda wagwadda ensi nkoowu ye mwana mulenzi bebe cool tujukira bulungi nti zuwena we yanova tujukira bulungi zuwena yanova awo n'ayimba we nyimba nyingi ate nga si yeka eyafuna mu mbeera eno ennyimba tujukira bulungi abantu bangi abafuna mu mbeera eno ennyimba awo bebe cool yatandikawo n'oluyimba lwa agenze bwetyo ne tubeera nga tumusaasira nga mukyala we wanobye naye nga kigambibwa nti eyo yali sitanti bennyini be bakikulyetinga era nga kyabakolera ddala ddala bulungi nkugambye stanti zino bazicreating abamu ne zibakwatirayo abamu ne zigaana bebe cool kyamukolera era nga we yakola ekintu ekyo yafunawo ennyimba nyingi wujja akasepikiko agenze ebikoze bitya naye ng'ate yafuna okwanukulwa okuva mu bayimbi ab'enjawulo ng'era basinziira ku kikolwa ekyo ekyokuba nti Zuwena yali yanobye oba ku stanti eyo yennyini era ng'okwo kwennyini kwe kwali omukulu amanyiddwa nga Bobi Wine bw'atyo yavaayo naye n'amuyimbako oluyimba olwakataala nti ne mukazi we amufudde kataala kwegamba stanti eyo yabakolera era nga yabaviiramu ennyimba nnyingi nnyo ezaahitinga baana balenzi aba Good Life for Weasel and Radio Rest in Peace Radio nabo bwe batyo bayimbawo oluyimba lwa Zuwena awo wava story egambibwa nti omwana mulenzi amanyiddwa nga Radio eyawumula nti yadatingako ku mwana muwala ani Zuwena nti era yamusookerako nga mwana mulenzi bebe cool tanaba kubanga ate amwagalako kakati ate waliwo ne story ya mwana mulenzi amanyiddwa nga Butcherman okubanga ate afuntula gatako okuwutula n'okutimpula mwana mulenzi amanyiddwa nga Rocky Giant. Story eno yakabya bangi amaziga bangi abavaayo bwe batyo ne bakondeminga ekikolwa kya mwana mulenzi oyo Butcherman naye nga ate kigambibwa nti eyo nayo yali stanti oluvannyuma lwa mwana mulenzi oyo amanyiddwa nga Rock Giant okubanga abantu baagala aberenga yejjererwa aberenga akwegamba asasulirwa mu ngeri ennungi omwami ono aberenga abonerezebwa naye ate n'abagamba ye talina statement gy'agenda kukola ku mwana mulenzi Butcherman era tayagala poliisi emu interviewinge abalekebo balina ensonga zaabwe ze baagala okumaliza ekintu ekyavaayo bwekyo ne kiproving eggwanga nti yali stanti ebyo bye bimu ku ebyo abayimbi bye bakola okusobola okuba nga ate babaawo mulamu buno obw'ensi eno mbadde fifijje nga bulijjo mwebalekewe ku Miracle Rain Media ata kumira mpera yongera okuba nga abankumira mbaagala nnyo mweraba.